ka video yako kula bangenda kakuwa mu masa awo osobolo kula ku Sheebah we yabadde ayanukula Spice dana nga amuddamu oluvannyuma lw'okumufulumiza oluyimba nga amulaga nti abantu tebeesigwa. Sheebah mu video eno agambye nti dibba lya nkoko gwe Spice dana li dibba lya nkoko ne bajjajja baalugera nti dibba lya nkoko bw'olinemerako bw'osika osigazi dyo osigaza mu ngalo omulanga gugenze. So si mwetegefu ndowooza ye okuddamu okukolagana ne Spice dana ebintu yabyogedde mu kavideo kanka kuwe otegere ensonga zonna nga bwe zitambula wano ku YouTube channel. Let go and forgive yourself. Love yourself, and you know how to ask for the love you want. Kubanga, utasalao. Amatuwa wala wajia kusalidao.